Naba watunange gunje lirye nkoko mulabe kanero nali yatubunye onetega nebiwala byo byadiva bitebirifumbirwa binakuwa fane byonna yabitugambye abasawo ne bakwata ku mukono ne bamubuuna n'abala ne basigala mu ddwaliro ne babuulirako ng'akanja bagamba aza okulakakasa nti ndi mukowu kati eggwanga linantegeera litya ng'ali bano banneesibako eggwanga ndigambe kingali mu kuneesibako sayanga ndigendo empoto n'oyozesa ku bitengo tingo kaŋŋende enfe nga bwe yaŋŋambye ate ekirungi yampisa eggunju abaana amukolimira bwe namugamba Ronald nyina emyaka 43 nemuga ku myaka 43 oyina emyaka 23 nemugamba wooliweereza emyaka 43 zenyina ensi ojja kuba ogirabye yaŋŋambye ani nze ndikozi ani superstar nze superstar kati gwe tolina kikoli mukisobola kunkwata. Nze kyenyinza okusaba mami wange nsaba ansonyiwe ku buli kimu kyonna kyonna buli kimu kyonna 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 ku bulamu bwange. Yes, nsaba ansonyiwe oba omukazi nafuna gwatayagadde oba mwagadde simanyi nenze nsaba ansonyiwe naawe buli ajja kuwona era musibirawo n'ensi agyetegereze ng'atambula yagenze naŋŋamba tontegeera ne mugamba kasita nasobola okutegeera yaŋŋambe baba wange yansuula emyaka 17 nga kasita yansuulawo ne mbakuza nembuuza ng'eddire wankuza era ng'eddire wanderera lwe wantegeera ng'eddire bwennoono batunula ng'eggunju erirya enkoko yamusiima. Kakati mu mbeera eyo y'okuba nga teyamusiima nze ate embeera naye buli lunaku nze namusiima so si maama mwagala ebibye era nemuwa obudde bwe wapitidde mu kyalo neŋŋenda kazibe nkikoza kika kati noono naye mba nina omumuwera obudde bwe ng'omuntu gwenjagala kuba tesaakamulaba tandabidde ku hiti ya sindoni ng'abantu basobola okirowooza. Ngo muwala minyingiza okutema ebigambo omulenzi anyiige atutabukire tuke tugende bamusigaze bamukole bye baagala. Nze Maama Phina kyenyinza omugamba teri ekintu kimu omuntu gukuteekako wansi oti nsaba nsonyiwe era nsonyiwire ddala ansonyiwe nno era nsonyiwire ddala naye era n'ekirala nsaba mpulirizeeko bw'aba ng'alaba nange ampulirizeeko awulire byenjogera kuba luli yayogera nange nga ndi mulwadde nga ndi awo ku kitanda emulago ne mugamba nti bizinga tuvuddeyo tetufunyeeyo ssente ezo ze bagamba mu bantu ga baazibbye ne mbagamba kweri gye tuva tetubadde na ssente wadde 11 bintu bwe nagamba Maama Phina ne mugamba titwabadde na bintu ago mawulire bya bulimbu. lwaki togenda n'okima enkimayo mu Uganda mulimu enkima nga mmeka nze kati nze nganze omuntu sirina nkima ozi waba ayagala ogindeetera nga y'omuntu nja mumanyiriza oba baginjagaliza nnyo. Maama sinagaanako omwetondera naye obuzibu bwabwe tebasooka tewaliwo yampulirizaako. Obuzibu bwa Maama Phina teyampulirizaako nze soogerangako naye tamanyi kikyali mu ddwaliro wabula okugyako ebyo ebigambo ebyamugambibwa. Ekyali mu ddwaliro nafunamu akabeera k'ensimbi okuba nkakendedde ng'abantu tuliwo 5 nensaba 2 baveewo konsigazeewo 2 tusigalewo abantu 3 kati ku 2 abo bali balina oluvaawo maama ye ng'ateesa nga ngamba nti mukyala wange yabavaawo ne muto wange ye maama asigalewo ne maama Teddy. Nze ne mugamba nedda bwe bagenda ne maama Teddy kubanga nali nina ensonga lwaki kubanga maama yali tansitula kyoba nsitula yali tafumba nti bafumba yali tayoza wabula yali wali ate nga naye mulwadde w'amagumba mulwadde wa mugongo. Kati kyenva nasalawo ne ngamba nti agende mu kyalo nsigale ne mukyala wange ne muganda wange. Akati ekintu ekyo maama kyamuyisa bubi yalabanga amuyisizaamu amaaso yalabanga amugeraageranyiza n'omukazi. Tugobye mu ddwaliro Ronald ne mukazi we ne nazaala we ne sezaala we. Tugobye mu ddwaliro jjukira mbadde mu kyalo nga yangoba
kati ebiseera ennaku ezo naneegayira maama jangu nabo ne bannemerako genda ziramu nenninya nenzija. Kati bwe ntuuka ewaka nayisiŋŋanya n'omukazi nali ku piki nga mulaba yava mu ddwaliro nazaala ng'entuuma aleese ey'enjaga. Kati bwe ntuukawo omuwala yandaba bubi nnyo nti y'omuwala tatwagalawo yandaba bubi nnyo era okuva olina gyemirembe ne gimuggwako ne gyeyongera. Ate nagenda okujja nga Teddy naye bamugoba maama Teddy nga naye bamugoba. Kati bwe twatuuseewo omukyala ndowooza ne nazaala ndowooza balina ennyunga yaabwe gye bayunze. So okwosa eggulo nga nkuba ssimu nga nkubira nazaala nga mugamba maama tweyanziza nnyo byonna tweyanzeegewo buyambi okudde tulambula naye nsaba mubeereko ewaka nakomyewo nga nakomyewo kanzijanjaba omulwadde nga naawona akomewo. Mugamba maama nze ndaba nga osaanidde okutuulako ewaka tuulako kubanza abasawo banvuma omwana mumuleetera enjaga abasawo ne bavuma nze. Nze ensonga ya taata ne maama siina kyenjogerako nekirya wakati ekisooka naafuuse muntu mukulu nawasiza omukazi nangenda fuuka taata era mbeere n'oli abeere maama. Kati ebizibu byabali byo sibimanyi nnyo era soolavayo nenkugamba nti oba kino okusaidia mami ne dadi wabula kyemmanyi nti baayawukana ne tukulira mu nkula ey'enjawulo. Omanyi abantu buli muntu ayagala akuwa buli naye kati saawa zino mu kaseera kano mwendi bwe mba seewuliriza nga nze nempuliriza eby'abantu olowooza nyinza kupiikinga kinyinza n'ogwa eddalu ti mu ki kyentegeeza omuntu olina okubeera n'okwekkirizamu okusalawo nga gwe. Nenga ekizibu kyonna baba omuwala oli muwala nenyina balina ebigambo bannange mbunagamye omuwala ajja kufiira muleeba naki bwenna babiira kati n'alyoka nvuma eggulo nga bwe ntunula ng'eggunja erirya enkoko bulaba kale bw'otunula bw'otunula eggunja erirya enkoko olusimu n'agikwata n'atandika okubira mama wa Naalu mami nze mbagobye mami mpise ne poliisi mami bagende tebaneesibaako ono yaddiba anetega ndowooza ayagala muzaalemu. Kakati ebigambo ebyo byansesa nnyo era omusajja eyabiteekayo byansesa bambi kubanga balina engeri gye babyogeramu nga tenyuma ate nga bakulu. Nze ebigambo ebyo sibyogerangako nakamwa kange era nga njogera nga ntya Katonda. Ennaku zino kati nti nze nalabyeko okufa manyi kyekitegeeza naye nga kati simanyi oba nyinza layirako omuntu nabitegeera simanyi nze ne bonteeka luzira keizi nsobola oginywa kyobeeramu ekimanyi kati singa okeera ku makya n'ogamba nti oboono kayonza omukazi owange bwafuluma ebweru eddakiika 15 omutima gwange guba gubuuza waali mbuki omutegedde bulungi kyenkutegeeza bwafuluma ebweru eddakiika 15 omutima gwange guba gubuuza waali ali luddawa kati simukkiriza kunvaako kikiawo wadde mba okundoga waliwo ayinza omuganda omukyalo oyo mwesanga mutya banga ddene luwanvu mama wange simulabangako okuva lwe yava mu ddwaliro tebamuweereza ku ssente ebyo sibimanyi nze mba ku kitanda mba neebasa negomba oli mama wange olwedde tegamba nti omugoba nsobola okuba nga nateesa nti aveewo mu obudde tumule bwe tuti naye nze oli mama wange newekiba ki tagenda zaalago era agenda okubaasa naye bwewali onyonyola akakalamu omugaa nti amaloboozi makadde ate wano olinga agakkiriza amaloboozi ago amaloboozi nze nabagamba bannayuganda nti abasajja bangi bannamawulire bo bayisaawo ebyabwe ntegeera bulungi kyengeza okugamba mbebaagala kakati baddira kakati omanyi eno industry ya music enzibu mulimu n'abanwana nga bali ebisibategeera babawa ssente nokukola emizanyo mu firimu dakutivigambo ebingi enyini ebitayina
wabula nze kyensinga okugamba eggwanga lyange aba bannayuganda sinze muntu asinga okuba nga ntegeera era ekyo tebakisibirako ssente naye mu kyensinga okumanya saba bannayuganda bonna abasobola okuwulira nga bwe njogera bo bansonyiwe nga bo abantu. Mami siganangako mwetondera wadde olunaku n'olumu nze mbeerawo gye mbeerawo ne mama wange muyinza n'okuba nammwe si gye mubeerawo banze bwe ntuuka wali mutuula wali ebbali ne mufumbira n'emmere bagamba omukuba n'omukulu ekyo kiyinza okuba nga kikyo ngaera kati bweba oli munnamawulire naye gwe kyomanya nti nze tugenda ewaka ŋŋenda nemufumbira era nakamala omugulira ne poloti mpya wagigulirawo waaliwo ennyini weeri oba owakana omukubira.